Kuntandikwa ya sabiti eno, tuakulage guliri ya musajja mkulu Godfrey Jemba. Iyali asasanido mutimbagano nga asoma obubaka bwa mabugo mulumbe. Era bannayuganda basazisazi ne batandika okumuwandika ko obubaka obw'enjawulo. Kubanga abafu bali mu byalo ebininaanye. Oba oli wano wali ne wabaawo omuntu siikira. Oba oli awo kyerima. Oba oli awo emabega awo. Oba oli awo kitimbu eri gye tubeera bwe batyo. Ekigambo ekyakulembera kusaagira ku musajja mukulu ono kyali kya mugenzi olwo ne bongerako obubaka obulala. Baba babikutte awo nga bali awo balyamya olundabako ne bamanya nti omusomi waffe atuuse. Mu ggulira lino mwalabikiramu ennyumba bbiri okuli ey'ettaka ssaako n'eya bulooka erimu kuzimbibwa mu mbiriizi. Era oluvannyuma lw'okukwatibwako olwaleero kyali Stebandeko mbaka w'essaza ly'ebbaala adduukiridde Godfrey Jemba Mate n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo omuli seminti n'essimu ey'omu ngalo. Kubanga mu ggulira lyetwakulaga Muzeyi Jemba yalaga nti ebyali bigenda mu maaso yali tabimanyi kubanga talina ssimu ye nga n'abamunoonya bamunoonyeza ku ssaati. Bano basisinkanidde ku mutalambula kati mu ggombolola y'ewabwoko mu disitulikiti y'e Kayunga. Atwagala okukwasa simiti ono mu nkola yaffe yansindika njake nga tusima emirimu gy'okola mu ggwanga muno. Omubaka Tebandeke agamba okudduukirira Jemba yamaze kulaba mbeera mbi gy'alimu ate ng'akola emirimu egigasa eggwanga bw'atyo kwe kwagala okuyimusa embeera ye. Talina connection yonna kubanga talina simu, avuga kagaali distances empanvu ennyo ate nga ne waasula si walungi ate nga tumulaba muntu wa mugaso nnyo mu kitundu kyaffe. Oluvannyuma lw'okulaba amawulire gano ne ku mitimbagano egy'enjawulo ku radio zo gawulira ne ku TV ez'enjawulo, olwaleero ansazeewo okujja tumukyalireko ewuwe okumuwa simu okumwongeramu amaanyi tumusindika ayake mu mulimu gw'akola, okumuwa sementi nga ensawo bwe tuzimuwadde zimuyambeko okukola finishing y'ennyumba eyo okugitungirira oba oli awo n'obuvunaanyizibwa obulala okusementinga wansi. Wakati musanyu eringi Jemba yeeyanziza omubaka n'ategeeza nti kati atuukanye n'omulembe era neyebaza bannamawulire abayongera okumulaga ensinga n'abantu b'okukyalo bamusanyukiddeko. Kino kano katuba girongaazina n'ow'enkufu kubanga nze kye mbadde sirowooza era kye mbadde sisuubira kye mukama kyandeetedde ate nga ne mukama ebyabandiikibwa bigamba nti laba nga bwe kuli okulungi era bwe kusanyusa abooluganda nga bakuŋŋaanye wamu nga batabaganye era tuli wano tutabaganye. Tusanyusa nnyo kino kye mukoze mu butuufu tubadde tetukisuubira bannange. Jemba abadde asula mu kayumba akakutte mu mbinabina wabula nga n'ensimbi ezimaliriza enju gye yazimba zimwekubya mpi olw'okuba nti omulimu gwakola ogw'okusoma ebirango mu nnyimbe agukola mu ngeri ya wannakye wabula nga kati embeera yakutereera. Nga si mungirina era njirina naye olwokuba tukozesa eki kati omukazi ali mu ddwaliro saawa eno nga bwona onkubira ate yajja okukwata. Muzeyi Jemba ekimutuusiza wano kuba bwe tuwebera mu bintu eby'enjawulo naddala ku nnyimba atusomera ebirango kye kimutunze okubeera nga kugamba ali ku mutindo gw'ensi yonna. Tubaza bwebaza mmwe nga bannamawulire okufaayo ennyo okutugatta ku lukomo lwammwe okulaba ng'omutuuze wange mujjayo ate kimpadde essanyu ti n'ekitundu kyange kiba kiwulikika. Ssentebe w'eggombolola y'ewabwoko mu disitulikiti y'e Kayunga Michael Malinga asabye gavumenti okufaayo ennyo ku nsonga enkulu eziruma abantu gamba ng'okuteekawo embeera ebajja mu bwavu ssaako okutumbula ebyobulamu. Kale webale nnyo munnaffe olw'omutima ogwo omugabi we tuyengera ne gambooze ssentebe w'akakiiko kavunaanyizibwa.